Keti mwebake kirabika kitamwe yabagamba nti yajjero nanzimbira bannange mwanyinange tanzimbiranga ku nnyumba wabula mwebake mulye saagala kummanyira yani gwenjogera naye atavaayo Keti gwe Keti wanjisenga lwaki oyagala okummanyira mbadde mpita balako badde tompulira nereegaako wanjisenga ate watandise okulaba abasajja ndowooza muli owulira oli wa kitalo nnyo oli wa kitalo njagala nkutegeeza ekintu kino kitaawo tampangayo yadde ebibiri kwene ennyumba njagala weebake ng'okimanyi weebaka mu ssente zange weebaka mu ki mu ssente zo weebale nnyo njagala okudda wano nga ebintu biwedde okwozebwa njagala okudda nga ennyumba ewedde njagala okudda nga emmere eyidde yesenga njagala okudda nga ennyumba ntegeke ompulira bulungi oba njogera towulira mpulidde wabula nja kukuba bikempi bwe mba njogera njagala nenjogera ng'ontunulidde mu maaso yesenga njagala nkumi ng'okoze otya ng'ennyumba ntegeke ng'emmere eyidde ng'ebintu byoze ng'olujja lutukula kati siiri mugambe yeebake owulidde mugambe yeebake temimwa muveeyo siiri mugambe aveeyo mukole emirimu bannange ngeza nenkomawo nembasanga nga tebe bannayesenga naye nze niwano nkooyeewo gwe kisiiri siiri gwe kisiriviya tondekanira kiki kanfuluma ombulire kyonjagaza sagana okundekanira omala gampita otyo lwaki tompita n'empisa sebo maze n'okwambala seri olagawa kiriramu obuzibu ombuzanga olagawa ombuzanga amanyi singa wagambye agambye ayagala okusanga ennyumba ng'etukula ayagala okusanga emmere ng'eyidde ayagala okusanga olujja nga lutukula buli kimu nga kiri bulungi sirivi olina omuze senga buli lwatambula n'agenda nga naawe otambula ng'ogenda ng'ondekera buli kimu Keti senga ebyo abigambyani abadde takimanyi nti mu nnyumba mwendi yandituyise ffenna n'atuga bulijjo si bwatyo bwakola naye alagidde gwe abadde talina kweyogerera kati sigenda bikola sina kye ngenda kukola ngenda kulopa ngenda mugamba sirika nze waliwo nankubira tonna byongamba bona ndopa ne bankuba nsijja ndi ku boda Banange n'obudde bumpiseeko nze tokera nakumanya Silvia n'omala okwata ekigere n'otambula wanene wallahi ngenda gamba senga ngenda mugamba buli kimu kukanga kukola ki ngenda mugamba buli kimu badde nsirika naye kuno ngenda mugamba kabalumu tumanye kale at least wandiyozezzaako ebintu sigenda kubyoza bakolawo kyokola sigenda kubyoza nze na programu zange mutega mu programu byammwe ebyekisiru wagenda funa akasajja kaavu singa afuna abagaga singa tetuna media tukola nene mama koma wano komaawo hakana akange nno kaavu kanjagala kajja ne kandabako naye gwe okanya kukunkumula baana ku kyalo kugamba wafuuka malaya kyalina kyakukolera siri sagala kumanyira ate kumanyira nkyanga bituufu kyoba omanya omusaayi gugoberera gyendi jojja sagala kumanyira gwe ngenda mpola nkulaba maama gwabeera n'abagagga era mbalina senga wali ansimbiddeyo ku nyumba tutekewo abasajja abange tutekewo n'akakooto kale abasajja bo bagagga senga wali omwaddeyo ku miliyoni ajja funa abange wali omuzimbiddeyo ku nyumba baleeta akako kagenda kuleeta kya kampala olaba ne wakusaba akatwala akagula ennyama tokusakamuwa Silvio jabyoza sigenda kwerega nawe kanjoze ate njoza bintu byokka nemmere ojjagifumba nze ngenda mugundi y'amaanyi sigenda ngenda kweriira ebyokulya n'emikwano gyange wotagifumba esenga ngenda mugamba tolina kyokoze n'ebintu wabyozeza nze nabyozeza nja kuyiira amazzi gwe ganjire tulabe nja kuyiira amazzi omanyi kanakana sagala nnyo ebintu by'okumanyi
nja kukuba gwe Kate. Ndakubyoza. Sejja kubyoza sagala kummanyira. Ate gwe yekulula kiki? Yabaleko siiri. Gye wampadde. Okimye ekiyogera. Badde nzize gabana kapapali kange ne Kate. Kapapali kwe mujja okukoma. Kwe mujja okukoma. Yasimanya tannakugamba. Tannakugamba? Simanyi kiki kyobanga otima wano ye. Laba empale. Ojja kulaba muwala naye n'omuguwa omupya gukulemye okugula. Omuguwa gwe weesibamu gonna gwakukula gufuusa gwa blaka naye olemezzaamu amaanyi. Kakati sebe babadde tebannakugamba wano tulinayo emikolo wiiki ejja. Ku Lwokuna tulina emikolo gy'okwanjula ate nga si mulala agenda okwanjula. Kate. Olimba. Nange Kate kenyini anconfuse nze. Enandaga gwe enatulaga musajja mugagga. Kakati bannange ze mundese wakati nkole ntya. Nondekaani. Siri olimba. Tonna nagirira kate. Tolowooza nti oli kyali wange nnyo wembikunyumiriza. Tebannabingamba. Kati nkole ntya obitegedde baako kyokola. Kati bituufu nti mulina emikolo. Bituufu. Osirikeko. Teka omusajja munnyonnyole. Onayoza ebintu. Onabyoza? Yogera nnyo. Kati. Oba tobyoze. Leka nkubu. Totawaana. Zino ebiri gwe wazisibisizza. Twetegekera mikolo. Tugenda kukola emikolo. Oli omusajja alina ssungu. Luno tetusula na njala. Mba nakunyiziza nsonyiwa mukwano. Era ekyo kyosobola okukola kubanga oli munaku. Oli omusajja no yeegayiririza ssente. Olumanya nti oni anyiize tulu message ku simu. Olumanya nti abula bannange Kate oswaza. Muviire nze mpitewo. Oswaza omuwala the whole you. Sweet Pepsi. Oswazizza nnyo ekitiibwa kya ssenga. Kiki? Buuza. Nze nno Tom asobola okujja ewaka n'ayagala okweyanjulira ssenga. Ku basajja 6 bonna abakuzaddemu abaana. Mbuulira bameka ani yali azzeeko waneeno okulaba ssenga. Kati. Ani yali azzeeko waneeno okulaba ssenga. Oba muleetereyo kasukaali, oba muleetereyo ku majja, oba kale abeeko kyamuleetera. Tebikukwatako nze ne ssenga tumanye ebyaffe. Tebikukwatako. Mufaaki. Mama nakitende nkubulire gana amaka wagenda kunnema wano. Wagenda kunnema kubanga ekisooka njagala naawe ombulire. Ono mbwa yagala Kate. Kyokka ate mu kaseera ke kamu tulinayo omusajja omugagga. Ku Lwokuna tulina emikolo. Kate agenda kwanjula tulina emikolo. Sirika njogere. Omunaku teeteka mboozi z'abantu abategeera. Kakati mama nakitende. Omunaku ayagala Kate. Amazima tuyimirirenga ku mazima. Mama nakitende bw'obeera gwe nga ssenga ne bwanyiiga mbwati olina omuka akuteerako akameseji gw'otwala sayidi ki era emikolo ku Lwokuna Kate agenda kwanjula omusajja omugagga ennyo. Mama nakitende bituufu obijje ku nze nsula wali obijje ku kituufu ono waliwo emikolo. Tulina emikolo ku Lwokuna. Kate noli muko mugagga omukaaji. Anti yaweereza nadda ssenga ssente ssenga agenze mu tawuni kubaako ebintu bya booking era no Kate wamala okukola byogera ebintu byotegeera byewawulidde ebituufu. Mama wange Kati gwe ku basajja 6 bonna boolina abakukunkumulamu abaana ani agenda okujja akyala ewa ssenga. Bikwatirako obwo bintu biri wakati wange ne ssenga ate kyonna kye njogedde sejjusa kuba bituufu. Tolina omusajja omugagga ssenga biwanyiga ne bamwasenya. Mama nakitende nteerayo omugongo nange nja kusobola ofuna obusobozi. Kate. Wandi mama nakitende. Mweyagala ne Tom. Kate omwagala. Mwagala alina lubuto lwa myezi 2. Eki? Ayuto lwa myezi 2 amba nafunye akalimu nga ntandise okima amazzi nga naguze n'akabokisi. Kate. Ngate wangamba. Mbonoki. Kate oli lubuto. Nga nalujewa. Hakulimba oyo. Senga wa akusimu.
Mama nakitenda akulimba kuna ito myogere ebintu byomanyogere ebintu byomanyi otayogere mazima eri balimbo nalimba kati ebyemikolo byempulidde bituufu si bituufu sengawo tebannamuweereza ku ssente nze nayagala dde okujja wasenga wa Keti nga Keti tanzi nze ebyammwe sibiriimu mubizi ebiki mama nakitende toka wanaye mama banna kubikaye tutulireko wano ndowooza ate ono owaayi yakusobezza situkasituka naawe omwana omulenzi ate abuuza nga afukamidde senga obusobozi mbulina obusobozi obwaki ndowooza oba okukima amazzi anti ayagala mirimu gya kukima amazzi nze kanneetuulire nno waliwo ensonga era tutuuleko ndowooza ensonga eyaki ensonga yaki katutuule tugimalirize senga obusobozi nja kubufuna mutuule wano tubigonjole ono ow'emiguwa ano naki otwesibyeko obusobozi obwaki onjagazaaki tuula mbigonjole nga naawe ndeka gwe Keti kikyate tuulaawo ono abadde ki tuula wano sansobedde naawe weekiginya mama nakitende nziriramu obusobozi nja kubufuna mukwano sirikako naawe ofuuse ow'obusobozi naawe sirika kiki ekibadde wano naye ddala ndi mukwano gwo oba siri oli mukwano gwange n'olyoka otegeka emikolo mu maka ago gano nze mulirwanwawo mukwano gwo goyita mukwano gwo nesimanya nti wiiki ejjo oyina emikolo gwagambye mama nakitende ebyemikolo senga sinza amugambye omanyi naawe olina omumwa kati gwatuuse obubaka eno gyenina omugamba senga sinza amugambye kiri kisirivya kyekibadde kyogera ebitategeerekeka nagambye amaasonyiwa kituufu tulinayo emikolo omwezi ogujja mikolo ki gya kukyala ono agenda kukyaza omwami we mbadde sinagamba kiki naawe ndeka mbadde sinagamba nafunye omuko omugagga atya ono yafunye omusajja akola mu Loyiko yafunye omusajja akola mu Loyiko yafunye oba gwe wamufunidde bibiri byanjawulo mukwano gwange yajja nampa omusajja ne mugamba nange ninayo kawala kange kalungi akola mu Loyiko akola mu Loyiko kati wiiki ejja tugenda ku mikolo tugenda ku mikolo wiiki ejja tugenda ku mikolo era ndowooza emikwano gyo wagigambye gwe wabadde wategedde nange nja kugaggawala senga onayogera biki kakati obusobozi nja kubufuna Keti njagala obeere muntu mukulu wenvaawo wano zino ensonga tezigenda kuggwa kiki ekiri wano ono azunga n'obwambe azunga n'opapa ali bwaki badde nzize egabana na Keti siri naŋŋamba nti bagenda kukyala kati ono yaani simumanyi senga gwe gwani eri ono senga tubadde twakeraba ebbanga ttono mubadde mwakakola ki tubadde twakeraba ebbanga ewaani indako ddamu kyogambye tubadde twatandika nze ne Keti nga tweraba wadde ebbanga libadde likyali nga mweraba ne Keti ye senga mubadde mukola ki tubadde tweraba tuzze kugonjoola nsonga tetuzze kulwana nedda gwe obadde weeraba naani Keti abadde muganzi wange watu Keti abadde muki Maama Brighton oyagala kunsula muka alina ssente kati ebyo byonna okola bya bwereere oyagala kunsula muka alina ssente nange nja kukola ssente gwe Keti oyasaamirira ki wabula gwe n'ogeza n'okola ensobi enzija ku muko wa Loyiko sengono byayogera sibimanyi lwaki weegaana oyagala ono oba oyagala muko zono simumanyi simwagalangako Keti
abula nkubulire Maama Brighton nkubulire ebyo byonna omala budde obusungu bunno omala budde bujja kuluma nnyo kubanga Kate ali lubuto lwa myezi 2 lwoyo omwami era wali bakuyitani Tom gwe dawansi bakuyitani Tom Douglas jawa akambe tondetere ebizibu bakuyitani Tom Douglas wawa muwala wani olubuto sabaku tokuba abana tulina sema nange ndi mukola nafuna nawe lwaki togenda wabula gwe kitomu anise beerwa nga omusajja naawe todduka jangu muddaawo mudde wano bulungi mudde wano yitawo wano netoomuwo yitawo wano netoomuwo kati mwekwate bwe muti gwe kino mwekwate bwe muti mwekwate nga abava mu kyaki mbagambye kwekwata nga abafumbo ab'omu kyaki mutandike tula kyanagwe oli kiwutta nonsubya ssente olye n'oli mbuto za buno bumpala enywera miguwa nalimba senga naye bajja kukola layira omuvubuka alabika mukozi bajja kukola layira tandika okulayira senga tandika okulayira wabula Kate oli kiwutta nonsubya ssente badde otunda mutunde layira ono omwana omwagala mga katonda mugulu senga alomwaga wangi wallahi omwagala yesenga ye mukyalawo Maama Brighton ng'olunze misambwa mbwa yennyini embwa yennyini ewedde emirimu Kati oli mbwa yennyini ewedde emirimu kati nsaba taata mwewadde embuto si kyekyo ontwaleko ndage wogenda otwala Kate manye nti kale nakagaba eyo gye kali eyo sengate kati tugende wa oli lubuto lwa myezi 2 omugagga abadde ajja wiiki ejja nkukolere ki kugambye mweruli mpe ekigato senga waba omusajja no yandiba mwensa musajja mukozi yeetisse n'okwetikka kano mbadde ngenda kalya ne Kate weetikidde munno Kate akobadde ogenda kalya ne Kate nyagamba nze ndi amapapa abazadde tulabye ennaku bannanga abavubuka abaavu mwesibye ku baana baffe abavubuka ate omuvubuka omwavu yeesiba ku mwana wo nawulyanga gwe kati olaba zirize siteekezo bebe nja kukola tombe bisa tugenda tulabe ku maka ogambye obeera wa kasokoso tugenda tulabe kasokoso kati omukajja wiiki ejja gwe ogenda okwewaayo n'amuwasiiri naye mwavu gwe weesiba senga onaasobola obuuka omwala ate oba bwe mwasiima ne mwewa emuto jja tugenda tulaba abaana bano gye bagenda okubeera nange ontwala ku buko nnyabo jja tugendere ate gweoli mukwano gwange kale Senga gwe mpitaako bebi jangu tugende ani tugende owaye tugende tambula togoga tukulaba tambula mama nasitende kankusange mutambule kyana bwo wazisa toyina magezi yadde toyina magezi kibinaawo
ndowooza tuyingira wa nedda senga wawa tuyingira wa karibu senga gweyitaba nawe oyingire mu nnyumba yammwe jangu tukukwatako kale bannange tubaagaliza amaka amalungi nga soka olindeko ngenda ina kyenjagala okukugamba eki ina kyenjagala okukugamba sebondeka ku kisenge kyekyo ekisenge senga yeno neti tagenda kulumwa nsiri wangi yeno neti tagenda kulumwa nsiri bikula neti tulabe keti n'obuliri mbadde nabwaze keti wangi senga webake senga bebi jangu otule wangu tula ku buliri senga ina kyenjagala okukugamba jangu ŋŋambe kita senga kale siganye nabyonna mbikoze senga okuswazizza byonna nembikola naye senga tondeka wano osokulaba ennyumba gyogenda okundeka musenga eki bitondeka wano senga kale kambeere nga mbeerako nawe wali eri ewaka ajje nga ndabira wali maama nakitende wangi jangu owulire ono bw'ata emimwa ono nno mukoddomi wagenda yiwayo musiro saawa gwe kitoomu mufuka mu peyiro senga mbadde nagwerabiddemu kiri wano weebale munnange kuyingira maka senga yogera nga mama nakitende awulira tutulugyemu eki tulugyemu zisigenda nsobola beera wano ate walwega mwe mulonda abasajja nga mwagala ate bakututte mu maka g'oyo omusajja webaka naye nga tokimanyi nti siga oyagala senga layika yali sitaani wallahi yali sitaani tesinga zigenda zisigala wano kati olubuto lwe yalukuweerawo yogera senga kale olaba muli eri wagenda ku mulimu ng'ogenze kukola kati Tom najja nangamba mbu nalina gyagala okuntwala ku show y'omuzabbiibu kati wetwagenda ku show y'omuzabbiibu neggwa nantwala awo manju awo nangamba mbu nomuweeko